abantu bagamba mama yatta Natasha. Iki? Mama yatta Natasha ibagamba. Ee. Bwosoba nafanye muwa. Mabaka betsi bange tebanjagala. Nechi ngoze bulungi akabanga komaze yo mukisenge. Neta wudde wano neta wudde ati bade no nyali moto. Nzira wano nzira wano nzira wengulide ku chama cho. Chama. Oyine byama. Oyine byama. Ogeze no kwe kidagali yo kifuba no likwe kama zino liteka kuna ebigoyo. Anaga mbuli daga. Leka anaga. Owa. Bwanaga mbuli dagali ya kifuba. Tessa Studios. Impacting generations. Kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Kuzingi dene zete Kambuli dene mama wange Kumabu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweba somya Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina milioni Gwe wazukuru makubalala Naina tukundo olimuzibu Ebanga limaze wanu munyumba Ngoli mchisengeye weta ula weta uzi Nga chitegedenti nazize Nda wendi wanu Inabade na kuza appointment nao. Aa, techeta kisa kula appointment nangi. Kastoma ya mayanti mugisha ze. Ilo wawa mpuri deta. Chowe natuwa mpuri da? Hey mama, katupadu ya galangkule nchambuke buke ndekebi nkuzda nzije nkulabe. Wadu inofayo nujono ndabu? Nujono wabira unu uulia chintu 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 kugamu. Nechi nkuzi unu jakabanga kuma zeo mchisegi. Neta wudde wano neta wudde ati bade no nyali moto nzira wano nzira wano nzira wengulide ku chama cho chama oyine byama oyine byama ogeze no kwe kidagali yokifuba no likwe kama zino liteka kuna ebigoyo anaga mbuli daga leka anaga owa bwanaga mbuli daga ya kifuba nina tukungu wabulamba oyine lamba ila unga nkola bukolozi mbandu ntambula nkola bukolozi no ina magezi otegera bulonzo Onne mesezo kuba mumiro kwa kugwade kusenga. Mumiro chigwo kuba osirwa. Atu bade gari ya chifu. Gwo buli chona labe chikubwa ke mwango kuba ko mwango kuba ko mwango lyango nya. Gwa didi de gari ya chifu. Uri kwese utade kone chigwo. Kuba kambye ko ino lya chifu kuba manyu ona asirira amaji. Don't is that. Nyenda sirira amaji bichi byoyogira. Nakutumye kwa binyo. Ngo bichosanga nuri appetite yao we kutusiza. Okwa chote chintu chobula bwe chino chiteka mu rujude. Ekisiriza amaji. Hey, bwe obado yagala chiteke. Natukunga. Tumanga watandisa ibintu bye chiroko. Ah, kuno labye kaka pande mbuddo. Ah. Nafikundo soba nga jeka kapapula. Ngakabadde ko jajja muzaula, ngakawalabye ngakati isa abantu nokajjako. Tumanga olimbya chiroko. Siri ya kifuba. Nkugambe kwa mburi ya kifuba. Wagenzi noruwa yu mchisengi. Zimbade mayoda ya kifuba. Yoda neka tankida. Oreo gumiro gonsazo kwa degu. Gwegudiro gogo kuna. Nekwe banzala na wego. Bicha tebiyo gana tukunda. Kwa ande vile darangi ntegira yu nafumugisha. Toko la bulunjo mtuogu. Nafikuwa tofuma ategele. Neda, tusa wakunga mambo sanza wa idagala. Nori nyuanga toma njiri yache wa oza liyache fuba. Kwa baga yuri idagala yuri yache fuba. Telibade wa nukumeza. Okuguru nnava choku kunye sana idagala. Telibade kumeza, nafikuwa nijewansu wa wedi intebi. Bade nonya remote. Katina wali mwana mtonti wabori ya wantunga tewali mtumkura alaba tuweda ikiri.
Nyate ekyamaji kyobadde ongambako. Ndisiriza amaji. Kakati gwe ani agamba ongambye ngamba kyekyo ani agamba nti ngamba kyekyo. Anti balance ngera anko tulaba akasimu kaweza mu. Kakati nze olinga ntegeerera mu bizinensi yange. Tegeerete. Madamu agenda kuyita wano ajja kuba nga ajjanga abakyekinge kuba nyinza n'okutambula nyinza okufuluma eggwanga nesibaawo kati paka bwe nnaba nga siriiwo nga ndinde bwe ndikomawo tusobozesendika tusesendika nga buli lunaku tusindika nga sales no balancinga oga tebikole kino nkozese zino sente bwe ziti I'm going to go to the business online. Kuba nze ndowooza ne Betumba walingi kakati ayye ayina okujja ajja kujja abeerewo nze ayye yennyini ayina okumpeereza ekitambudde mu bizinensi nga ndi ebweru sijja kuba nga nsobola kutuuka wano kati ye gwe muyina okulipootingira kuba ne leero era nzirayo twogeremu naye akole ky'ayina okukola. I'm going to go to the next week. Nalinyo nasirira. Oloza yotegera yabwe nafunga iyo. Byobado byebade bikulese binene kubukira bitakwatako. Si byebindese. Kiche chikulese. Ebindu bindese bya makuru. Nagamba tugende mu kyalo n'ogana. Aha katiche. Zijinafuddeyo. Ngole ntankulaba. Nina tukunda ebiri mu kyalo. Ebiri mu kyalo. Chichi. Igwe tova ku erinya natukunda riva ku mimwa gy'abantu mu kyalo. Mama. Igwe ne mama aba kiki buzibuke ekyalo kyona mu kyetisse twakoze ekyo abantu bagamba mama yatta Natasha eki mama yatta Natasha ibagamba siganye Natasha byafate twabye naye sikiwanga mama asobola okutta muwala bwe gwakuzizza otuuka ng'olaba kijja tekijja era nange nadde nkiwakanya nini ndama kisusse ningambo wa nita ganange njogereko nawe oyinzo boyi nakweche ensonga ina na jomanyi kuba nagira nchira mama taso akutana Natasha ani abiyogera gwo wabi ulide kwani mwenyine yabi kugambi si muntu omu chalo chilamba bona bona bye baliko a njagala omenye yo bwa ulide tugundi ne gundi owa wali ne wa wali yaba dayogera a ebyo biveko ebyo muntu yabiyogedde byisoka byo byesonyire dala nazinomuvubuka mvubuka nazinomuvubuka mu okuchaleyo eri bintu byabina ko bwino no nobujulizo obutono tunabwina ati naye ali omukwa abade babyogira nazina era mwali mu town mu era mbadde njala omusinkane mwogere muko naye kinda uwa wazinomuvubuka okuva mu kya nga yaina kyamanyi aina kyamanyi era yangamba nako. Kakati, Enkya ngenda beera mu town. Ku restaurant yantadde eri eya Chipaz. Njagala omuleete.
njogere naye. Oba omwaboda nemuleta gwona basosobode nja kugisasula. Tofaayo. Oba yeetaddemu transport we ne yeereeta ng'omulagiridde nja kumumuddisa. Ate ng'amweteeka wa mukyalo mwavu munaku talina wadde bibiri namuleese ku atuwe ku lugambo olwo atubuulire ekituufu ky'amanyi ku maama n'ebintu bye bamwogerako oba okukyalo nawe bakwogerako. Ate nze banjogera kuki? Era ogyeyogera bimwebuuliza ng'atuuse. Ogenda bimwebuuliza akunyonyole kuva ku kino ne kino ne kino byebyo naye nze era mpa ku ddala ekifuba ekyo mbyeyongeze ekifuba kinnuma nnyo. Siruwalira muli nakamata omaze nojja anti nga bewaŋŋambye kadde mwe togenda kukuuma kuuma budde manyi nze ntamanyi nnyo ku budde Mugisha. Ntuukiriza munnaaye anti nze asinga okwetaaga obuyambi. Era n'onneetaaga nnyo nnyo era onaku nkwata bulungi. Oba bali kugira mu kadduresi kalungi. Munnaaye tolinza mu biboozi. Akadduresi akasikiriza omuntu agenda okukuyamba n'asobola okuyamba obulungi. Segedde. Nze ngamba Mugisha wanituukidde ku nsonga. Wangala njija. Ate wangalina kawungeezi obudde bunzibyeko. Kale tuukira ku nsonga y'okunyamba nze mbi wano. Tutandika kumpaniriza. Nakamatte. Oyagala kunvuga speed. Kyoba gwe ensonga eyakuleesezza wano togima. Nsonga ki? Mulimu ey'okuyamba. Nakamatte. Eyo ngimanyi olina okunyamba kubanga mulimu n'endala. Mulimu n'endala. Okuteweera abantu oli mulungi. Mugisha yotandika era nategedde. Ate kirungi wategedde ekyo ekirungi siigenda kumala neŋŋamba kanjenda abe Mugisha ono kulabika ayinza okuba alina akatemu nekandekeddeyo nga wanumiriddwako nga wankwatiddwako ennaku naye kati laba by'otandise. Ekisanyuma kingi era nakulumiriddwa era ŋŋenda kukuyamba naawe onnyambe. Kati naye era gwasooka okunnyamba we biba onnyamba ninkuyamba naye mu ngeri ki? Onnyambye wabitegedde ky'ogamba oli mwana muto genjogerako ne topiki nga tolina kyopiki nga mutolina kyotegeera kati zinange si mukutegeera wangambye nje nfuna obuyambi ale katali mu ddoyi ddoyi nze nonkulaba weemalira budde ate obudde buzibye nozzi. Nate yuno eno kima nti ogenda na Sula. Nze Sula? Kyokka Mugisha. Nagamba nti ogenda Sula. Nkulabidde ebbanga kiyinza okusula. Manyi ki nti ng'oli musezi ogenda kundi? Nkutidde. Nze gw'oyisa omusezi mu nnyumba mwe? Manyi ki? Ye manyi nawe. Oyagala kunfuula mu nnyama mwe? Okwesiza ekigambo ekirungi. Nandiba omusezi era nga ŋŋenda kulya. Ali kasoo kitegedde. Ali kati nze nje wa musezi. Mwamwagaza ki kwesula mu kinyanga nkira. Tosula. Sisobola sula sijja kulimba. Ate ne Mugisha nakugambiddewo. Tino Mr. Ante yatugaana okwesembereza mu. Ani kati nze bano. Nolemeza empaka kati nze bano. Nsaya jja kulaba kati laba by'otandise kati nsule ngende ku makya. Buli omu andaba. Nze mpita Mugisha. Mugisha omugezigezi. Kati watu ogenda sula. Obuyambi nange nda bbo kuwanga osuze. Okaliza byekwaso? Byo nina okuyamba nina birowoozaako kiro. Birowoozaako nga tulinga obudde bugenderedde mu ssaawa ziri ez'ewaggulu saa 7:30 wensinga nnyo olowooza ne buno obudde mba sirowooza. Okitegedde? Nze buno obudde mba sirowooza. Ndowooza eyo kiro nnyo. Buno obudde mbeera ndi mbirala nnyo ndowooza nnyo ndowooza bya ssente. Ate kati onyingira mbuno obudde bwe ndowoozaamu ebya ssente ondeeta mu bintu ntu w'ebitu. Kati ogenda Sula tutandike mbuli obudde okitegedde? Ebintu byokuya. Kati Mugisha singa nategeddewo nti togenda kunnyamba. Sani zunze nga njijja wano. Nakamate. Kwa toli mu kunnyamba tani sete kawa bukwa kirizo singa busobola. Kankubuuze ye. Oyina boyfriend? Sirina. Ofunye nakamate. Nfunya. Ofunye boyfriend. Gwanda gaya nti nyo ni wakwade sinu. Ogenda nnoonya mukwano. Ate ero ino nnoonya. Kuba kati zaayina by'oyagala. Promise. Mugamba ki?
Ade buzibu kisokore madamu ya ino mu mawo eh ya simba denso lyo kubanga yakwikitemu kati gogo tanga me kitegeza madamu kazinda aloko ada boss eh kati anti we buzibu mutiyobo musuba nafanye muwa baba kamitsi bange tebanjagala. Mm-hmm. Tebanjagaliza oh ngejenduddewo ngejembadde nga nganja kati bantadde kompalaniraako bantadde kala kasetto bagambye madamu ebigambo ne bagalira bangobesa ebibeewo naye ng'ekituufu be baviirako byonna madamu aŋŋamba mbu I have tetegeeze nakola era I have to pay sente nyingi nenge kitufu zifunaze nakola kyotegeeza mukama wange banozenga obalansinga natonkwotanga iwadde akasobi naaka lwaki madamu natukula we yazze ate otanisoka bebizibu wayi naye promise gundi eno mu butuufu nateekawo tukole magoba etuufu teriiyo omuntu akola bizinesi nga ayagala kufiirwa osanga ayina ye we yalalye ng'ate gwe ozibirawo oba nannyini musango ayinza okuba ye nga tayagala ye muzuula kyekyandeesa madamu ajje wano ayongere okwekenneenya ebya bizinesi naye ate oŋŋambye nze kuba abadde tannaŋŋamba wabadde wamutumye mpozi amutumire nate ensumbi badde mmanyi ayinza okala kwekiddemu ntono omuwala bweki sojagenda nnyo kale mu details oyo naye kati ensonga lwaki wayita madamu bano bakozi bannange ne bafuna advantage bane bampayiriza okuvaawo lodi bali bannemwa tebalaga nkozesa advantage bankayise madamu jjuke madamu atali mu system Promise. Umanyiru wakiza imu ni nkuhuza shote. Kati chitigeza na ituweka kasa shote vitu uli mkwa ngambi ya mituwa la vitu. Kati atu yungidike kumi meta. Switi oburu njibu susi. Mutima gwonza babutunze kuzudde ngwe wange onzingide nezete kambulire ne mama wange amazo gange galamula ngweitira chuzeni omutima gwange gwalonda oliwanu ina miliyoni